Ba politician balya nyama supu buchayi busuti. Use a fool to go where you want to go. Musange munyumize emboze zimunyumira. Sabe ngenda muta, sabe ngenda mukwa taje. Sabe ngenda mukwa mulaba musune. Asanyukirire akulonde oyingire musala gwa bukadda 35 yadde yalonde sikula atunde nyanya alinde okubba akasimu yegaye tikunsali yeko makola saladi zimufuukire saladi.